okutandikira musaza Buddu embeera ekyali nzibu nnyo mu malwaliro abiri erye Villa Maria n'eddwaliro ekkulu e Masaka ng'abasawo balwana okutaasa obulamu bw'abantu abaagudde ku kabenje olunaku lw'eggulo omwafiiridde abantu omwenda mu bitundu eby'ebukomansimbi. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Abasubuzi b'omu butale bw'omubuulo abawulira ddala 35 wawulira bino nga bakyapokyeza mu malwaliro abiri erye Villa Maria ne Masaka Referral Hospital ng'eno gye baddusiddwa oluvannyuma lw'akabenje ddekabusa akaagudde ekigaba Kawuko olunaku lw'eggulo mumale mufiremu abantu 9 nga bonna basuubuzi b'omubuulo abaavudde mu nnyendo nga bagende bukomansimbi mu katale. Abasuubuzi abaafunye ebisago eby'amaanyi nga n'abamu bakyali bubi tebannadda ngulu bali mu ddwaliro erye Villa Maria gye baddusiddwa kubali eddwaliro eryabadde okumpi ataba la 16 bo bali mu ddwaliro ekkulu erye Masaka. Yokuddwaliro ekkulu e Masaka bibadde biwoobe na Miranga okuva mu Benganda abeeyiye ku ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Masaka ababadde bagenze okunonayo emirambo gy'abantu baabwe kyokka ng'abamu babategedde ku ngoye ze baabaddemu wabula babadde bakyalemeddwa okugatagata ebitundu by'emibiri gyabwe ebyakutukiddeko ddala mu mbeera eno ababaka ba pulezidenti babiri mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene wamu ne Nava Mastula ng'ono yatwala division eya Nyendo Mukungwe abasuubuzi bano mwe bava basasidde nnyo abaafiiriddwa abantu baabwe Nava Mastula n'akubira baddereeva omulanga okubeera abeegendereza ku nguudo era ne poliisi y'ebidduka n'agisaba okufaayo ennyo okwasisa amateeka ag'oku nguudo. Ntuusa okusaasira kwange eri abatuuze wamu n'abasuubuzi bannyendo Mukungwe division olw'okufiirwa basuubuzi bannammwe mu kabenje akaagudde ku luguudo oludda ebukomansimbi. Nyongera okubiriza n'okujjukiza abagoba b'ebidduka butavuga ndiima kubanga sipiidi eyasusse yeyaviiriddeko akabenje kano akaafiiriddemu abantu baffe. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. Musaza Kyaddondo abakulira ebyenjigiriza mu munisipaali y'e Nansana batabukidde abatandikawo amasomero mu nkukutu nga tebalina bisaanyizo ne bagamba nti kino kireetera abaana okufuuka ab'ekibogwe mu buli kimu ssaako okusuula omutindo gw'ebyenjigiriza. Bano babadde mu nsinkano ku ssomero lya Jinja Kalooli nga yeetabiddwamu abatandisi ab'amasomero wamu n'abagukulira era balayidde okukozesa amateeka okukwata abaddukanya amasomero gano ate n'amasomero bagaggale. Akulira ebyenjigiriza mu munisipaali y'e Nansana Henry Sempijja Lwanga agambye nti beeraliikirivu olw'amasomero gano nti tegakozesa basomesa batendeke. Mu ngeri y'emu Lwanga Sempijja era mwennyamivu nti ate amasomero gano agatali mu mateeka gatandika n'ebisulo eky'omutawaana ennyo eri ebyenjigiriza. Na masomera agatali mawandisi mleso obuzibu bunene mulimu mutawana munene abalina n'ebisulo mutandise ebisulo buli somero lyonna lirina ekisulo ekisulo si buli somero liteekeddwa okubeera n'ekisulo ate waliwo amateeka getugu following ba procedures okulaba nti somero lioperating as a boarding school. Ono era akuutidde amasomero gonna okwettanira okuwandiisa abayizi abagenda okutuula ebigezo eby'akamalirizo mu bwangu okwewala okusoomoozebwa okw'enjawulo. Ye mmeeya wa munisipaali y'e Nansana Regina Nakazi Bakitte alabudde abakulembeze naddala baminisita abalumiriza abakozi ba disitulikiti y'e Wakiso nti babulankanya ensimbi eza gavumenti agambye nti bandibadde sira baliteeka nnyo ku banene mu gavumenti yaako n'eya wakati ababulankanya omusimbi ogw'omu bw'omusolo omuyitirivu obungi kyokka nga mpawo omuntu yenna abakuba ku mukono. Kati ate abasomesa njagala balabula osanga essomero nga baalizimba n'otolabirira bulungi ojja kwekanga naye bakutadde kamangali kubanze nafunye okwewuunya nalabye sub-county chief wange we Namayumba yagenda n'akunganya sente mu bantu obukadde 5,51,000,000 nga gavumenti eremeddwa okuzimba n'azimba ekizimbe nakirabe nga tekinnaku kaakati sente ze yajja mu bantu baatagenda ganti mulizinziriza mwayinsiwa nti agenda kikomerera atya. Musaza Buddu abakulembeze b'abavubuka mu disitulikiti y'e Kalungu beeraliikirivu olw'ebbanga eddene gavumenti ly'emaze ng'eggadde obutale bw'ente mu disitulikiti y'e Kalungu n'eyeggomba nga kino kizingamizza emirimu wamu n'ebyenfuna eby'abavubuka mu kitundu kino. Gavumenti yaggala obutale bw'ente mu disitulikiti zino zombiriri kati emyaka gigenda kuwera 3 kyokka abakulembeze b'abavubuka e Kalungu bagamba nti abavubuka bangi abaali bayimiriddewo ku kusuubula n'okutunda ente kati tebakyayina mirimu ekyongedde obwavu mu Kalungu. Yigama
Emmanuel nga yamyuka nyine ntewe wabavubuka ekalungu era nga ekansala akiikirira abavubuka ku ggombolo lw'abenge alajanidde abasawo b'ebisolo ekalungu mu ggomba ne ministry y'ebyamagana basitukire mu babuulira abavubuka n'abasuubuzi b'ente ekikyabalemesezza okuggulawo obutale bw'ente. Tumanyi lwaki obutale bw'ente si bugule ate balina nsonga ntufu. Mukama wange badokita b'amadistrikiti abiri Gomba ne Kalungu muveeyo mutulage ekituufu ekiri mu kuggala obutale bw'ente. Omuzadde yatundanga ente mu katale nazza omwana ku ssomero kati abaana balemedde ewaka. Musaza Mahogolo oluvanyuma lw'emyezi mukaaga nga batuuze mu ggombola y'Emitete mu disitulikiti y'Essembabule nga bakubiddwa muzira ne Kibuyaga kyaddaaki yafeesi ya ssaabaminisita wa Uganda ebadduukiridde n'obuwunga ssaako ebijanjaalo kiro 11.5. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikirawo. Enkuba eyatonya mu ggombola y'Emitete gye buvuddeko omwali omuzira yaleka ennyumba esoba 30 ku ttaka, ensuku nga ebitooke byonna ebimenye emenye n'emmere endala ekyawalirizwa omubaka omukyala owa Ssembabule Musumba Mmere Beegumisa okulambula abakoseddwa n'abakugu ku disitulikiti ne bakola alipoota olwo ne bagiweereza mu gavumenti. Wabula gye buvuddeko ofiisi ya ssaabaminisita bwe yaweereza obuwunga kiro ezaali ziwera ddala 23 n'ebijanjaalo 12 yalagira bigabwe mu magombola na okwali kyera Bulongo lw'emiyaga n'emijwala na gwakosebwa olwo eggombola y'Emitete teyafuna ekyawaliriza abakulembeze b'eggombolo eno okwogera ebikankana. Wewawo omubaka ono Mmere Beegumisa ne ssentebe wa disitulikiti eno Patrick Nkalubo baabagumya nti waliwo ensobi eyakolebwa nga batikka ne bagenda gigoberera ejje paka lwetuuse. Omubaka Mmere Beegumisa wamu n'akulira ebyekikugu n'abakozi kaawo Malik Mahaba bagambye nti newankubadde ez'ekikeerezi naye etuuse bwe batyo ne beebaza gavumenti. Ng'emmere eno egenda mu ggombolola y'Emitete, abantu b'Emitete baafunamu obuzibu omwaka ogwayita mu mwezi gwa November ne December bwe baafuna omuzira ogw'amaanyi ogwayonoona ebirime ogwayonoona ebintu bingi nnyo. Olw'ekyo twawandiikira Office of the Prime Minister nga tubasaba okutuwa emmere entambuzo relief ne wankubadde nti baluddewo naye twebaza gavumenti nti olwaleero batuukiriza ekyo kye twabasaba. Ye ssentebe w'eggombola y'Emitete Ssenyonga Bekabyayi asabye abantu okuzzaawo enkola ey'ebyagi n'okukubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka okwongera okuba abakozi ndala mu Buganda tuzzeewo ebyagi ng'embeera ng'eno nga etutuuseeko tusobola okubaako obuyambi ate gavumenti eno kwetusangirawo. Nazzi kuno ng'Omuganda aba n'ekyagi omubeera emmere, omusajja aba n'olusuku baita ganda lya sajja naye kati mu Buganda bajajja tebakyasobola kulera bazzukulu. Ekyobulabe eri Buganda ne Uganda. Nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano Ssembabule. Okuddayo mu ssaza Buddu abakulembeze be ssaza Buddu baabakanye ne kaweefube okutalaaga eggombolo 29 ezikola essaza lino nga basisinkana abakulembeze abaawummula n'ekigendererwa ekyokubalambika basigale nga bayambako abakulembeze abajja. Enteekateeka eno etandikidde mu ggombolo ya Mutuba 2 Bukulula mu disitulikiti ye Kalungu. Omumyuka wa Pochino Mwalimu Kata Abdallah Karule asinzidde ku Royal Embassy mu kibuga Lukaya mu nsisinkano n'abakulembeze b'eggombolo eno ya Mutuba 2 Bukulula abaliko wamu n'aba umula na agamba anti aba umula kibaka katako okusigala nga bakolagana bulungi n'abaliko okutuusa obulungi obuweereza ku bantu ba Kabaka. Mwalimu Kata Abdallah Kawule mu ngeri yemu ategezezza nti essaza Buddu liri mu nteekateeka ez'okumaliriza ennyumba Buddukiro bwatyo kwe kusaba bannabukulula okukwatirako essaza ennyumba eno eggwe mu Budde. Eyali omwami wa Kabaka ow'eggombolola ya Mutuba 2 Bukulula Kasumba Ssekitto Kyalisinga yaawomye omutwe mu lukiiko luno yasabye abaaliko abakulembeze mu ggombolola eno basigale nga beeyisa bulungi era nga bakola emirimu egiweesa Obwakabaka ekitiibwa. Era musaza Buddu abakulembeze b'abavubuka mu disitulikiti eye Bukomansimbi bakyomedde abamu ku bakozi ba gavumenti mu disitulikiti eyo nga babalanga okubulankanya omugabo gw'abavubuka naddala ku bintu ebyokwekulaakulanya gavumenti byebawa. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi. Abakulembeze b'abavubuka basinzidde mu kisaawe ebigasa mu kutongoza enkiiko za bbalaza mwe bagenda okwogerera ku bibasoomooza wamu n'okuba tochi mu byenkulaakulana. Bano bategeezezza nti basigalidde nnyo emabega naye nga kino kirimu omukono gw'abakozi ba gavumenti abatabalabawo. Bino byonna babyogedde mu maaso g'akulira abakozi ba gavumenti e Bukomansimbi ba RDC okubadde RDC n'omumyuka we, abakulembeze ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Bukomansimbi wamu n'abakulembeze b'abavubuka era ku mutendera gwa disitulikiti
bano bano kodeyo ensimbi eziwebwa ya fesi ya abavubuka buli mwaka zibagambye nti ensimbi ezo zikechulwako ebitundu nga abiri ku buli kikumi nga bisigala mu ofisi yoyo akulira enteekateeka za abavubuka ekintu ekimenya amateeka bano mu ngeri yemu bakyomedde nnyo ne bannabyabufuzi be bagambye nti bali abokka nga bamaze okubatuusa mu ofisi ennene Niye sente zikwaye mitwalo ba 5 ngabavuka te batuniseko ninga bazikoze mizibabo bazeti bazikoze echi basasanyo twasazeho nga council ya district tugenda kutabuka tolegeba chief zanya tukuta matai muganda wanga yogedde kucha doa to doa yava mu state house ne batulonda tukolo mulimo mbavubuka nabantu bonna era fetwa ne tukolo mulimo gombola ko gombola katuna nyakaluka president ni yakaluka plana tumala ko katuna katuna kamke tufunyeyo ne tuvumibwe vume biiti ge makumi ngatu akatambula tuvumako ne bukomansi bwatyo kawu wa bukomansi mbi Peter Luhweza Nsugwa wamune ya face ya sentebo wa district ne ba RDC bategeze zanti kati eno sula mpya era abavubuka bagenda kweyagalira mu bukulembeze obuliwo kuba kati abakulembeze abaliwo bo babalabawo ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior ndi bukoma nsimbi Musaza sese obubbi bwa injini ezamaato naddala mugombola y'emazinga mu district y'ekalangala obweyongedde bweraliikiriza abatuuze mu bizinga ebyo omusasi waffe Lubulwa Henry yalina ebikirawo Injini esinzo kubibwa zisangibwa ku myalo okuli Katooke awamu ne Lugala ku kizinga ky'enkose mu mugombola y'emazinga mu district y'ekalangala kiteeberezebwa nti obubbi buno bubeera wakati w'abavubi n'abafubi awamu n'ababbi n'abamu ku bavubi ab'e Tanzania abeera bazze okuvubirako mu kitundu ekya Uganda okumala ebbanga lya myezi nga 8 babaddeyo enjawukana ez'amaanyi wakati w'abavubi ab'enjawulo n'amu ku bo nga bava Tanzania nga bavubira mu mazzi ge Uganda awamu n'abannayuganda okugenda mu mazzi ge Tanzania ekiviirako abantu banji okulwanagana awamu ne bakwatibwa poliisi so nga banji ku bo bavaayo bayinaayina kakati abakulembeze mu kitundu ky'enkose bagamba tebakoye obuyaayi n'obubbi okweyongera mu kitundu kyabwe kakati bulingi nebbibwa omuvubi yenna afiirwa miliyoni 8 kattako n'abavubi be okulekebwa mu mbeera embi nga tebalina ntambula gye bayinza kutandikirako okusinziira w'ebyamawulire ku kizinga ky'enkose John Sembule embeera eno emaze ebbanga esukka myezi 8 kakati injini mu wiiki ewedde yokka 8 zezabbibwa nga n'abantu bangi bakyakaaba amaziga onayagala gavumenti eveeyo mu bwangu okulaba ng'abantu bonna bayambibwa ssaako n'okukuumibwa obulungi kikendeeseewo ku bubbi buno adumira poliisi enkose Rogers Kakuta teyasobodde okufunika ku nsonga eno wabula atwala ebyokwerinda mu bizinga esese bagamba nti embeera etuuse abantu bonna bongere okwekuuma obulungi nga ne poliisi awamu n'abamarine balina okweyongezebwa ku nnyanja okusobola okulabanga wabeerawo obutebenkevu nze Lubulwa Henry CBS FM ey'obujjajja wano mu bizinga esese Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja